yakadde kano Robert Mutebi tugende maaso tubulire Ganda ate yo akedde atya Uganda bali muwakiso balonda ndowooza bali ku bannaffe Mayanja ne munnaffe Matira Lwanga Bwanika eyo ye wakiso okutwaliza wamu wakedde watya awooli batandise embeera eryeta tugende maaso tubulire ate wakedde watya wosinzira akadde kano ya neyanzege Muhammad Wamala ne Apollo Otusime tugenda bawa akalulu n'okulonda kwa bannaffe ba mayors ne ba chairpersons ba districts asala baabwe nga abataka bawangako ku Lwokuna ndowooza omutindo gwa mwagulaba kakati ate era tuwakedde dda olunaku olwaleero okulayika nti batuusaako butya ate akalulu bwe katambula mu ggwanga Uganda lyonna tulisaasaanidde nga bwe twalisaasaanira luli tugenda kubanga tubawa live ebintu nga ebitambula mu bitundu eby'enjawulo. Wamala Muhammad ne Tusiime njagala obategeeza nti okwawukanako nga bwe gwali ku lunaku olwokuna leero olunaku olwaleero wetutuukidde wano ku kulonda abo bembategeezezza bw'otunuulira kati wano wetuli tewali kyatandiseeko babadde tebannaba kutandika wadde obaoliawo okukebera ekiri mu bokisi tuli mu ssaawa emu n'ekintu mu bitundu ebisinga obungi wezawera ssaawa emu n'eddakiika 12 ku lunaku olwokuna bannayuganda baali batandise okulonda naye kaakati weziweredde ssaawa emu n'eddakiika 12 bannayuganda abamu bazze okulayika nti balonda naye ate tebannaba kulayika nti bakuba akalulu byo ebikozesebwa mu kulonda byatuuse dda wano wetuli naye nga ate bw'obanga wali wano ku ssaawa zezimu ku lunaku olwokuna olaba nti abantu abali wano tebawera wadde ekkoota y'abantu abaliwo ku lunaku olwokuna abaliwo kati tebawera kitegeeza nti ate mu kulonda kuno abantu bajja kujjumbira kyensuubira naye obaoliawo bajja ku takinga time yaabwe okulayika nti bajja okulabika nti balonda. Uganda erina district 146 ezo zonna zigenda kubanga zironda ba chairpersons baabwe ate balonde ne bakansala abakiika ku district ezo ate nga erina ebibuga 10 jukira nti muno mwe muli n'ebibuga ebyakasuumusibwa okufuuka cities mu bimanyi ebisinga obungi Fort Portal, Masaka, Hoima, ebibuga nga Mbalala, Jinja n'ebibuga ebirala ebyo leero lwe bigenda okulayika nti bironda Mbale n'ebibuga ebirala leero nabo bagenda kulubanga balonda ba mayors baabwe ab'ebibuga ebyo era babalondereko ne bakansala be bagenda okulayika nti bakola nabo mu kalulu akalimu abantu abasukka mitu abantu abayitirivu ennyo abasukka nga ne polling stations zisukka mitwalo 34. Embeera eri wano yeyo gyogenda maaso n'okulaba gwe nakakati ali ku SOT TV akereddeko naye nga wetutuukidde wano nga tetunnamanya ssaawa meka entuufu azibagenda okulayika nti batandika okulonda bo abalondesa abamu ogenda maaso n'okubalaba nti abatuuse dda wano naye ekikyaganye nange kyenkyebuuza tujja kubanga tufunayo ko abamu batubuulire lwaki wetutuukidde essaawa zino kubanga abantu babadde bamanyi nti bagenda kusooka keera abalonde be baagala okulonda ate oluvannyuma bagende bakole ebirala banaabimanyira ku SOT TV ne SOT FM. Wano tuli mu disitulikiti ey'Ewakiso mwe tusookedde okubatuusaako entambula ya kulonda kuno nga bweri wano naye nga byonna tebinnabaako n'akatono nga bwe tugenda mu maaso n'okulaba SOPs n'ebirala okubigoberera kamera yegenda okulaga ekifaananyi ku bannaffe abali wano naye nga ekisinga obukulu nti kiteeka ligamba okuteekako masiki n'okunaba mu ngalo okunaba mu ngalo ekyo kyo simanyi naye nga masiki bagenze maaso abasinga n'okulayika nti baziteekako nga bwogenda mu maaso n'okulaba gwe wenna ali ku SOT TV. Embeera yo wano bwetyo bweri nkugambye tugenda kubanga tusookako okubuulirako wano katono ku ki ekikyaganye oluvannyuma ate tujja kutandulwa tugereko mu bitundu ebirala naye tukubulira nkugambye ntusaasanidde eggwanga Uganda ebitundu ebisinga obungi tugenda kubanga tubikutuusaako. Mukulu nsanyusa okusinkana tebikankukwaatireko sooka oyambale masiki. Wano okolangani? Nkolanga PO wano. Nkolanga PO1 presiding officer. Yes. Amanya gaffe? Bampita Mugabe Danson. Mugabe ki ekigaanye? Tukyalinza abantu because tulina okutandika nga abantu 10 at least bali mu line naye abantu baluddewo okutuuka naye ffe tuludde buli kimu kyonna twakitaddeko materials weziri na abagenda kukubisa akalulu nabo bwe bali. Yes. Wano mutuuse ssaawa nga mmeka? Wano twatuuse ssaawa 11 n'ekitundu ate nga tufuna materials mu time byonna buli kimu kyonna tukiina naye essaawa eno abantu nga tebanaba kujja tusobola kutandika kukubisa akalulu.
kyogamba okutandika okulonda abantu 10 balina okubanga bali kulayini. Tulina okusooka ntufuna abantu 10 ne ba witnessing ekitugendako nga tutanaba opening boxes kubanga kino ekitulimu kya bwenkanya sigamba nti tukikola mu nkukutu tulina ku opening boxes zona nga webali ne baziraba ate ne bakkiriza ne basayininga tutandika okulonda ate abo abantu 10 abitutandikirako at least 10 tubawandiika ku kapapula bewa witnessinga okuggulawo ate nga at the end tumaliriza sawa 10 zonyini esebo. Kakati kyogamba bano bonna bendaba muno ba agents si balonzi. Kati saawa eno mu kifo kino kyolaba tulina mu polling stations 11. Buli katundu tunakola benga kasibye polling station. Buli polling station eyina okuba eyina wa abantu 10. Kati wano abasinga abaliwo bali agents ba candidates abaliwo ate nga ba candidates tutuba considering abantu 10 abagenda kulonda. Considering abantu 10 buli polling station ngobwe ngambye. Ate nga tuli wano balina okusimba wano line naye tubaliwo so fe twese tuli ready naye tukyabalinze. Yes, tuyanzege PO presiding officer tuyanzege okusinzira ku presiding officer kyatugambye abantu 10 abalina okutandikirwako okuwitnessinga okulonda tebannaba kuwera weziweredde essaawa zino so sinsobi yakakiko kabya kulonda nabano abali wano representinga naye oboolyawo abantu tebannaba kulabika nti bawera wano wetuli muwendo gw'abantu 10 ategwera saidi eri nga boli ku TV nga bogenda maaso n'okulaba abannaffe Eric Sebalamu ne James Mugisha ne timu bwe batambudde abali mu bitundu eby'ejjinja kyekifaananyi kyogenda maaso n'okulaba saidi eri naye nga wano wo abantu 10 bakyaganya okuwera abantu abasinga obungi bogenda maaso n'okulaba wano bazze kulayika nti babeeranga aba polling agents b'abantu bano naye oboolyawo si balonzi abayinza okukiikirira ate embeera eri wano tetunaba kutandika kulonda wano obululu bwo bwatuuse dda nga polling stations nyingi eziri wano naye ebikozesebwa nabyo byatuuse dda ne bwogenda mu maaso n'okulaba byonna bikyaliko seal tebannabako nakimu kyebabikula kubanga abantu 10 abalina okuwitnessinga process ey'okulayika nti basala obuguwa buno n'okulayika nti batandika okulonda ate erina kubeera ng'erimu abantu 10 tebannaba kuwera okulonda tekunnaba kutandika olwekyo naye nga poliisi njiraba weeri ne bannaffe abagenda mu maaso n'okulayika nti batunuulira ensonga nabo webali. Matiya Lwangabanika mu Wakiso wamu ne Kyewu ne Moses gemannya abiri gwayinza okwogerako mu kiseera kino nga resi bwetambula empanga ebbiri ezigenda okulayika nti oboolyawo azittunka olunaku olwaliro. Eric Sebalamu jinja watuuse dda njagala nkwegatteko otubuulire ki ekiri ejinja nga bwe twelindirira ate okwegatta ku bannaffe abali mu bitundu ebirala Masaka Mbalala n'ebitundu ebirala ate nabo batulage ki ekiriyo. Sebalamu Eric oli mu bitundu ebya jinja njagala mbe nga nkuddiza omuzindaalo otube nga otulaga ate ejinja kiri kitya naye nga wano bw'otunula embeera bweti bwetambula ebintu bwe bitu bitambula abantu balabika batuuka ne batuuka mu bamuswaba nyene ddala abatasobola kukola numbers ezo ezirina okulayika nti ate zeetagisa okulayika nti batandika okulabika nti balonda. Embeera bwetyo bweri wano nga nkutegeezeza nti gyebujjakawo katono tugenda kubanga twegatta ku Eric Sebalamu ali mu bitundu ebyejjinja naye nga wano bwebiti bwebitambula. Katusigazeeyo ate ekifaananyi ekitulaga ki ekiri ejjinja ffenaffe katwetatandule ku bigere tugende tubalageko ate butya okutonda bwekuyimiridde mu bitundu ebirala mu district eno ey'Ewakiso naye nga polling mukama waffe wano mu kalu ka wano wetuli ategeezezza nti abo nga bw'obalaba singa bawera abantu 10 bagenda kubanga batandika process ey'okuggulawo n'okusumulula n'okutandika okulonda. Abali mu studio nga betulinda Eric Sebalamu kangira mbaddiza omuzindaalo ntandule ku bigere ate tweyongereyo naye nga abantu bo tebakedde nga bwe kyali mu kulonda kuli okuwedde. Apollo tusiime Muhammad Wamala eno bwe biyimiridde tweyongeddeyo ate tubalage awalalawo wayimiridde watya Kampala tujja giyingira naye for now atukyabalaga ekiri mu Wakiso omuzinda ku mulundi guli twalaba embeera ya SOPs nga terowoozeddwako okusingira ddala awokunaabira engalo oyina woolabyekaawo abantu we basobola okunaabirako ku ngalo nga tebanakuyingira polling area.
neyanza nnyo neyanzege Apollo tusiime mu kulonda okuwedde okwa Thursday wetwalabawokka abantu bwe banaabira engalo baali banaaba engalo si lwakuba nti isi yali etaddewo ebifo bibanaabiramu engalo kati walinga ku Kitebi Primary School baali banaaba mu ngalo kubanga abaddukanya essomero lya Kitebi Primary School baali baprovidinze ebintu ebinaabisibwa mu ngalo naye ewalala wonna tewali kakiiko ka byakulonda wekwatwala binaabisibwa mu ngalo nga na wano boolaba nti obaoliawo batawaawo abayambye kubaleetera tewali amazima go gali nti wanowo tewali binaabisibwa mu ngalo nga bwogenda maaso n'okulaba abantu bayingira kyere ekyenjawulo kyokka ekiri wano kwe kuba nti obaoliawo bw'otunulatunula abantu abasinga bataddeko masiki zaabwe naye nga kyekyokka kyoyinza okwogerako ekiyinza okulabika nti kikozesebwa obaoliawo mu SOPs ezaalagirwa engalo bifo bye balonderamu byokka bye birina okulabika nti bibayamba naye bitayabayambye nga wano tewali kiriwo. Eric Sabalamu wetegese oli mu kibuga eky'Ejjinja ogenda kubanga otubuulira kaluka Ejjinja katambula katya. Jjinja kye kimu ku bibuga 10 ebyasumbuusibwa era ebigenda okulonda bameyazi baabyo olunaku olwaleero. Tubuulire ekiri Ejjinja ate tulabike nti naffe tutandulwa ku bigere tudde ne bannaffe abalala abali mu bitundu ebirala. Eric Sabalamu omuzindalo gugwo.